Enyumba yange tebajja kugisulamu. Bana abanaku bamanyira. Kikigwe mama waliwo. Mama namlesewo. Yalazeewa banakumwe mumanyira. Namlesewo nene waka. Kati olwo maama we nakeera ku makya n'aŋŋamba yasasula omwezi gumu n'aŋŋamba muwe ewiki 2. Owulira? Banakumwe okumanya mumanyira. Ennyumba yange temugenda gisulamu olwaleero. Nkugambye nnyoko yakeera ku makya n'aŋŋamba muwe ewiki 2. Owulira? Maama wa kati maze emyezi eki temunsasula sente zange. Zino ennyumba si za nnyoko zange. Owulira? Naye banakumwe mumanyira. Beera awo mulimbe. Bwetomanyi nju zange twateesa tutya kuwali ojja mu nju zange. Wampa sente za mwezi gumu. Owulira? Sente ze wampa zaali za mwezi gumu. Kati tuli myezi 2. Naye mbeera njiraba kukitootamanyi bwe nali nzimba enju zange mwe mwazinzimbira. Nkugambye ebigambo bino saagala kunsiriwalyako bwe mwali mujja mu nju zange wano. Owulira? Mwaŋŋamba wiiki emu. Atuli mu wiiki meka. Mama kyekiri wano. Sisobola saagala. Mama kyekiri wano. Nze kati kamabulire. Nali nzimba enju zange si mwe mwazinzimba. Naye ati nawe. Si mwe mwazimbira enju zange. Landlord. Alekera kutumanyira bwatyo. Alekera kutumanyira bwatyo. Anakala ko tukayina pisa. Katege. Omusonyi namudde akulekandira ku beri. Ono mama wange gwoleka. Zino enju zange bwe nali nzizimba zino. Ffe taata waffe mugaggo okitegeera. Ofuna Ojja kulekandira mama wange bw'okisebo. Zino enju zange. Buyumba ki buno? Buyumba ki buno? Manje najja sale enju zange. Tarutiza tiso. Bawaya tugamba ki naawe? Bawadde dakika 3 mwesoti. Abanyese nemeka. Zimuwe. Abanyese nemeka. Landlord. Mmaze okwesotinga. Landlord. Ubadde ogamba ki? Ekisooka tolina apisa. Owulira? Abantu abakutu batwalanga kikulu. Gweyitawo wano naawe. Mulina ttera zange. Bali mu kwegayirira ate oli eri. Wano wajja n'omwana wano talina mpisa tategeera. Ayagala kunkuba kiki? Tofukamira. Buno obuyumba bugwefukamiza buno naawe. Nze sijja kufukamira. Sijja. Mutyaba. Gwolooza weyita ki? Nze sijja fukamira. Zino enju zange zino nali nzizimba. Zino enju zange bwe nali nzizimba. Toyinga nawe. Alina toyi simosula. Nyumba kye. Nyumba kyeno nyumba yange taka yakatoyi. Nze sirina kyentya. Gwe sikutya gwe. Naluli wote kuwangamba. Ono mutyaba tategeera. Ayagala kunkuba. Nedda. Nyumba ngirandeko. Ondaawe nyambala. Ati emyezi ati temumpa teteza. Zino engoye za bbeeyi zisasula n'ennyumba. Engoye za bbeeyi. Ani gwe mumanyira banamusasula. Naye ate engeri gy'atuyisaamu. Wallahi nze oyo masiikini siyinzamu yadde n'ekikumi oyo. Wenyabo. Weesotinge n'abaana. Naddala kana akalenzike mukomugamba. Kana akalenzike kaneke papira ku nju zange. Owulira? Zino enjuba zifuka. Twaleka eri kalina ng'oŋŋamba kana akayumba. Omwana omulenzi oyo. Muzeeyi, tebala batwava mu kalina okujja wano. Mwava mu kalina? Yesebo. Okaza mwava mu kalina? Yesebo. Ati gyendagala mumpe sente zange. Obadde ogamba oti? Ennaku 3 wangamba wiiki 2. Ojjuka eti wangamba wiiki 2. Olina ogenda kuddukira. Ongambye kola otya? Totusonyiwa. Sigenda basonyiwa. Mugende. Bwe muli engasere zange ndibawo ebintu byange ne mugenda. Nze tontiisatiisa.
Nze kubulira totiisatiisa. Totiisatiisa kati twasulanga mu kale twava wa musajja mugagga nyini gwe tamumanyi nakumanya. Kati era kati muddeeyo kale. Zino toyina z'obosasuzo. Toyi mu badosula zino. Mama naawe nyikiro. Lwaki muntu ogajo? Kyayagala. Muleka Lwaki muntu ogajo? Wangamba wiki bi. Nze nina ew'okudda. Uli mu myezi emeka? Mwe sorting. Katugenda kukola kiki ekiddaku? Mtyabala byolese. Abadde anvuma nange mbadde nina omulaga nti tetutya. Anita aliwa. Anita. Mwana wange. Anita! Mama tugenda kukola kikati. Mwenja kukuba. Mutyawewo obusiri bwe bututuusiza. Kana kuolewa obusiri bwe bututuusiza. Abayo teva ku nju zange. Nandoli katwogere. Twogere kuki? Wavumye ndano wanu mwava muyenga. Batodde muyenga. Ennyumba yange mugifudde toyi. Mungamba mutya nti eno toyi. Mumajja nanyimije najja seere zange okuzimba enju zange. Mwesoti. Nero tuvuma. Nze tujja kwekuba tomumanyiira. Mutyaba. Mwobutetegeera bwe bulimu. Yabe bitutuusizaako. Akuvuma nnyo naawe. Atuvuma wano wa kitaawo. Mutebene ennyimbo giseera. Tuddeyo. Obadde omusajja nga bw'ava emuzige wava wano wa kitaawo. Tulinamu wadde amagezi agategeera olunaku olumu bwe luti. N'ogambye kano akaseera ketulimu. Tulina kukakana wansi. Mutabeni ensi bagamba ogenda gikungula nga buyisa bwoti. Katugenda kuddawo. Taata olina ew'okudda. Tutwale. Tudde wa taata. Kuba kati wewali eggezi erisigadde. Wira kwabebenga kitaawe essaawa eno. Bw'olira bw'oyogera kitaawe essaawa eno. Bw'oli ovaayo wali okola ki? Lwaki tewasigala? Natinoyo omusajja. Mutyaba tomanyi byafa. Nze nange kinuma ngwe omusajja akumanyiire ennyo bw'atyo. Kikuluma wano buwo. Kati oba kikulumya nyambye eki? Mutyaba kikyo nyambye essaawa eno. Tewali. Okuleka okwasa mu wasa. Tuyiye ekiddako. Buno obuyumba tusobola okubuvaamu ne tubeera ate abaakabi ennyo. Abaakabi nga tulina sente. Bw'okimanyi mama nze nsobola okubeera nga ndi wakabi nnyo mu nsi eno. Nga tukyabonabona bw'otyo. Naye kati oyo fala oyo omulaba. Engeri gy'atuyisaamu oyo fala. Kale oyo fala nga buddamu ng'akuvuma nga mutunulira naawe. Oyo alina wakola taata oyo. Taata alina ssente. Oyo naye talinaamu. Engeri gy'oli ewakabi. Tutwale by'ayagala okubeera. Essaawa eno tulina kuyiya ki kyetugenda okukola. Nkyalowoozaayo. Mutyaba tubanja emitwalo 10 togirina. Oli wano oli mukwasama bwasama. Ndi mukulowooza. Bw'obadde omuvuma ng'obadde tolowooza. Tugende ewa Aunty Pros, muganda wa taata. Tugendeyo. Wa Aunty Pros naye alinamu ssente. Okitegeera? Toddamu kwogera ku bantu bonna abakwatagana ku kitaawo. Bw'obali bamutuwa mu nnyumba Kiprosi yali luddawa. Lwaki teyatuyamba? Ye tasobola kwogera na kitaawo n'atugamba nga tuleke tusigale waka. Aunty Pros ne ku visitation yali. Sirika! Tugende wa Uncle Duncan. Uncle Duncan yakuza nnyo ono Rachel. Era ayagala agenda Mutyaba. Mama nze n'ekiteeso. Nina okufuna omulimu oli omukyala we yadde agala abaana bamuwolesa engoye. Okola masigalo. Sisobola kikkiriza. Nange tosobola kuwoza. Omanyi obwasigalo gwe. Ofumbe emmere. Oyoze obwana bukuvume bukulinnya ku mutwe. Mama. Ngenda kikola so that tufune. Sisobola kikkiriza ekyo.
tunsasule agende Dubai Mama twelaleke. agende omani ku kyeyo agende Celebrity track.